Mubazo kujia empapula nga bali besimbawo kubwanda mundigina kwekuli minisita ebyenjigiriza ebisokerwako John Chrysostom Muyingo. Muyingo ategezeza nti abalonzi be bamusabye okwegatta ku kibiina kya NRM. Olwo naye ng'omuwagizi wa President Museveni ng'abadde tayinza kusiba mukisa guno. Nti bwe nyingira mu NRM ne tukwatagana bulungi ne President Museveni ne gavumenti ya NRM, nja kusobola bulungi nnyo okutuusa obubaka bw'abantu be bamunaanika mu gavumenti. N'omubaka Barnabas Tinka Simiromu ku babaka abana abaali baagwebwa mu kibiina olw'okusiiwuuka empisa aze ku kitebe kya NRM n'ajja empapula ez'okwesimbawo mu kamyufu. Tinka Simira ategeeza nti bakkiriza okukomawo mu kibiina kyabwe oluvannyuma lw'enteeseganya ezimaze ebbanga nga zikwajja wakati waabwe n'abakulembeze b'ekibiina ab'oku ntikko. And we agreed that we use the opportunity when they are displaying the register, because we know the powers to issue a card, it belongs to the branch chairman. We go there and pick the cards. When we pick the cards, then other issues we can continue discussing. Abali besimawo okubanda mundigina mu parliament okujja okujja empapula ez'okwetaba mu kamyufu ka NRM kyaddiridde parliament okuyisa ennongoosereza mu ssemateeka omwezi guno. Abali kubanda mundigina mu bakkiriziddwa okukyusa ebibiina ng'ebula emyezi 12 okulonda kutuuke. Candidates who have picked forms should not be threatened by others that withdraw for me, withdraw for me. If there is a gentleman's agreement out there, well, do it. But we don't want people to feel threatened. Ye minister mbezo ebyetaka Aida Nanta baze ku kibiina okwemulugunya ku nkala z'abalonzi mu disitulikiti ye Kayunga za gavumenti zirimu vulugu mungi. Nanta abadde omukambwe asoose kugaana kwogera ne bannamawulire ng'agamba nti bamutama. Register bwe zibanga mbi ate katugenda mu kamyufu kituyaliikiriza ffe bakagendamu. So tutumanyi oba register zigenda kulongosebwa mu budde obwamangu naye tutegeeze branch committee. Singa kinga kikolebwa plan B weri of course. Waliwo n'abalala abazizza empapula okubadde minisita wa ICT Nyombi Tembo, omubaka Geoffrey Kiwanda Subi n'abalala. Julius Kafuruma yakusakidde guli lino ku Bukedde TV.